Yes, mu mawulire ge tulinawo ng'enteekateeka bweri His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku olwaleero alumbye districts bbiri okuli Buteebo district ne Budaka district z'ennaku z'omwezi nga 13 omwezi ogw'ekkumi omwaka 2025 nga program bw'etambula weekly campaigning program ey'ekibiina ekya National Unity Platform nga bwe twagibawa nga bwe tuzze tugibasomera nga bwe ngendo gikuyitiratiramu wabula ku mulundi guno nsazeewo okuddamu okukuwa ekyo kye twakuweerezanga kitya ngenzeeko mu bitundu eby'e Buteebo ne ntuukako ne mu bitundu eby'e Budaka njagala kubanga nkuwa entambula nga bwe zitambula njagala kuwa distance njagala kuwa embeera y'abantu ba bulijjo mwe bawangaalira mu bitundu bino olabe obwavu obufumbekedde mu bitundu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu era ngenda kuwa n'abamu ku bakungu mu gavumenti abava mu bitundu bino kyokka ng'ekyewunyisa basajja banna bakazi bagagga bali mu bulamu obweyagaza wabula ng'embeera mu bitundu bya district zino Buteebo ne Budaka His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gy'agenda okubeera njagala mbikutemeretemere njagala mbikutuuseeko nga tannaba kubeera ng'atuuka mu kitundu kino olw'ensonga nti ate ensonga zijja kuba ndala nnyo ate nga wano ku mukutu gwa Red Zone TV twewaayo kubanga tukuweereza ensonga nga zino eno ye media esooka okukutemeratemera ebintu nga bwe bitambula district n'ofuna statistics zaazo nti district eno efaanana etya district eno embeera z'obulamu bw'abantu ba bulijjo zifaanana zitya ogenda kutya zino ze zimu ku district ezikyasinzeemu obwavu mu ggwanga erya Uganda era nga ze zimu ku nsonga oba olyawo ezitutteyo Robert Kyagulanyi Ssentamu bagenda okuba ng'ayogera ne bannayuganda abawangalira sayidi eyo abeeko message gy'abasibirira district ziri bbiri Buteebo ne Budaka kakati njagala kukuwa otegeere district zino zisangibwa mu bitundu ki ogenda kutya nkugambye embeera y'obulamu bw'abantu mwe bawangaalira embeera mbi nnyo nga sinnakuwa katambi olabe ensonga nga bwe zigenda okuba nga zitambula njagala kusooka nkuyiseeyise mu mbeera nga bwegenda okuba nga etambula ate nayo obeere ng'ogifuna bulungi nnyo wuliriza soka o subscribing ku channel eno ate neyo gyolaba bwe backup channel yaffe twetaagako abantu nga 10 okutandika okubanga ekola emirimu era nga kwe tugenda okusinga okutambuliza amawulire aga live kubanga ku mukutu guno gwa Red Zone TV ensonga zitutawaanya okubanga tuzikwasaganya ate zombi wabula ku mukutu ogwo gwolaba screenshot gye nkuteereddaawo njagala okutegeeza kye yegenda okubanga etambuza live streams zonna baguyita omukutu ogwa Red Zone Media eno gy'ompuliririrako bagiyita Red Zone TV wabula eyo gy'ogenda okubanga osubscribingako eyo bagiyita ate Red Zone Media eyo egenda kubanga backup channel yaffe era egenda kubanga ekuwasaganya emirimu nga bw'erina okubanga egikwasaganya nebaza abazze ne muba nga musubscribinga ku channel eyo backup channel yaffe in case nga tompulidde ku Red Zone TV wano ojja kuba onsanga awo ku Red Zone Media ensonga bwe zigenda okubanga zitambulira genda ogisubscribingeko ensonga zibeere nga ate zitambula oleme kubaako nsonga yonna gy'omiisinga omukutu baguyita Red Zone Media era nga bw'ogulabaawo guliko akafaananyi oba logo efaananira ddala bw'etyo nti Red Zone Media za njawulo mukko eno Red Zone TV eyo Red Zone Media kakati nja kusaba subscribing ku channel eyo backup channel yaffe tubeere nga ate tutambula kakati wulira Budaka wafaanana batya abantu baayo bali mu jjiya nnene bali mu kulindirira omukulembeze waabwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agambibwa okuba nti mu bbanga ttono nnyo okuvaawo wenkoledde akatambi kano anaatera okubeera nga ate ensonga zikutuukako gwampuliriza ngenda kuwa n'akatambi owulire ebimu ku bye basaba balina ne bye bali mu kumusaba nga tannatuuka mu district yaabwe ngenda kubikuwa abaana baatuuse dda ku ground bamaze dda okubeera nga ate ensonga bazikuwasaganya ensonga zibeere nga zitambula kakati wulira tutambudde olugendo okusinziira ku tekinologiya gwe tuyina nga kilometers eziri wano okutuuka mu district esooka ey'e Buteebo nga bwe nkugambye nti wagenda okusookera wuliriza kilometers mu district y'e Buteebo okuva e Kampala okutuuka e Buteebo ziri kilometers 239 otambulira essaawa 5 n'eddakiika ng'emu ku 2 ng'oyise Jinja Road n'ogenda Mbale ne weetooloola n'ogenda sayidi eyo district eno y'e Buteebo y'emu ku ezo nga bwe nkugambye ezisinga okubeera enjavu era nga district eno eyina ne district kwe yakutulwa population mu district y'e Buteebo kubanga bino nkugambye nabyo ngenda kubanga mbikuwa tugenda okutuuka mu kitundu kino ng'omaze okutegeera namungi w'omuntu emitwalo 17,133 okusinziira ku statistics ezafulumizibwa ekitongole ekya Uganda Bureau of Statistics omwaka 2024 nga batugamba district y'e Buteebo eri mu kilometers 239 bagifuula district ng'eyina abantu emitwalo 17,133 tebenkana abantu bali mu constituency emu eya Lubaga South kakati onaawulira eyo ye district gye bayita Budaka gye bayita Buteebo district eno okuwaako ku bitonotono ebigikwatako esangibwa mu bitundu ebimanyiddwa nga Eastern Uganda era ng'eriraanye district zino wammanga eriraanye oba esalagana ne border ne Ngora district Kumi district Bukereya district Mbale
side yawo ne Budaka ngera bwogenda okuwulira ate ne wansi eyina ensalosalo ne district emanyiddwa nga Palisa eyo esangibwa side eyo ye Butebo ye Butebo district nga bwenyiza okubanga nkutegeeza kakati ate bwe tuvaakaawo ne tugenda mu district emanyiddwa nga Budaka kubanga nkugambye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kuva e Butebo agende e Budaka district zeeriraanye n'eno era Budaka district nayo ebodaringa ne Palisa district Mbale district Butalejja district ne Kibuku side yawo kakati onaawulira waliwo n'ebitundu by'Ebukedde Bukedde naye eringa eri side eyo ne wano oba oyise Mbale era kigambibwa okuba nti okuva Mbale okutuuka e Budaka kilomita ziriwo nga 36 zoyinza okuba nga ovuga okutuuka mu bitundu ebyo abantu bali mu mbeera ey'obuwaavu ekyasinze okubeera ey'obuwaavu mu ggwanga erya Uganda ebimu ku tawuni ezibalibwa nga tawuni mu district ye Budaka yeyo gyolaba Budaka Butebo balina district ebizimbe tebalina bizimbe bitegerekeka naye ekyebizimbe teyandibadde ensonga kigambibwa nti okusinzira ku statistics ez'ekitongole ekya UBOS Uganda Bureau of Statistics abasajja bali bubi nnyo nga bw'okiwulira era ebitundu 52 ku buli 100 of the population teba participating na mu kye bayita money economy mu bitundu ebya Butebo district wamu ne Budaka kigambibwa okuba nti abantu banaku mu mbeera egyotayinza na kubanga olowoozaako teba participating ne kye bayise economy kye bayise money economy ebitundu 52% ku bantu abawangalira sayidi eyo era kigambibwa nti okusinzira ku statistics mu bitundu bya Uganda tewaliiwo bitundu biwera nga biri mu mbeera y'obuwaavu okwenkanankanako ebitundu bino naddala ebimu ku ebyo biva sayidi eyo n'ebiriraanyeeyo kakati onaawulira njagala kubanga nkutwala omukutu oli ku Gwarudizo TV webale kubanga okyagoberera na gy'osinzira okubanga gy'otulabira atanaba kubanga osubscribe nga kikole kirira wansi awo olaba ekigambo subscribe kikwateko tubeere nga tutambula wenjogerera nga president atuuse mu district ezimu ezisemberedde era ng'essaawa yonna anaatera okubanga atuuka njagala kubanga nkuwa ku bantu nga balina n'ebimu ku bye badimandinga wabula nga sinnabakuwa njagala kusooka kukulaga mbeera weefaanana mu bitundu bino otegeere bulungi nnyo era ojja kufumiitiriza ebigambo Robert Kyagulanyi Ssentamu byagenda gwampuliriza okubeera nga ayogerako n'abantu bano ng'essaawa yonna anaatera okubeera nga atuuka mu district zino zenyikugambyeko wammanga ate abeere nga atambula ne ba presidential candidates abalala bali mu kutambula naye nga bwe nakugamba nti guno omukutu gw'amawulire ate ogukolera enkyukakyuka ebyo byabalala munnange si buvunaanyizibwa bwa mukutu guno okubeera nga tubikutuusako naye teweerabira omukutu gwaffe gwa Redson Media nga backup channel yaffe kakati wulira ekiri e Butebo ne Budaka bakugamba nti Butebo district has a higher poverty rate than the national average with some reports stating that over 52% of the population not participating in the money economy kyekiri kyenkugambye waliwo kye bayita high poverty rates reports ezisinga obungi ziraga ekyo ky'abantu ebitundu 52 ku buli 100 abawangalira sayidi eyo banaku beeyaguza lujjo subsistence farming ekimu kubibakuumidde mu bwavu abantu ebitundu 9 ku buli 100 more than 90% of the population depends on subsistence farming which contributes to poverty nti abantu abawangalira mu bitundu bino ebitundu 9 ku buli 100 imagine soko kubaganyeemu ebitundu 9 ku buli 100 baba bantu baba bali bubi nnyo era baba bangi nnyo kumpi abantu bonna abawangalira eyo babanga bwe bali bakugamba nti ebitundu 90% tebasobola na kulima bintu nga byakutunda ebintu bye balima biba byakulya kubanga bwe busobozi bwokka bwe balina mu bitundu bino tuli mu district ye Butebo ne district ye Budaka oli ku mukutu gwa Redson TV ensonga zigenda kubanga zitambulira ddala bubaya sana nnyo kakati kigambibwa nti waliwo ne kibayita food insecurity abantu tebalina mmere mu bitundu bino naye teweerabira eno bona atera okukiiba otuuka ekkalamojja abamu ku bakungu ba minister ababaka ba parliament baani abakwata ssente n'obuyambi bwali bugenda okuyamba abantu bano ne babweddiza mu mwaka gwa 2020 oba mu 2 amawulire ago twagabawa kakati ezo zezimu ku mbeera ezizze zirondoola n'okugoberera abamu ku bakungu mu gavumenti ya NRM nga bannayuganda bali mugenda maaso n'okweyaguza olujjo kakati njagadde bino ebintu obitegeere nga Robert Kyagulanyi Ssentamu ayolekera okulaba nga atuuka mu bitundu bino Butebo ne Budaka agenda okutuuka ng'olina ne message gy'osuubira oba oliawo gyagenda okuba nga asibirira abantu okuva mu bitundu bino n'abamu ku bakungu ba gavumenti baalabwako ng'emirimu bagikakkalabiza wabweru mu miti nga offices zigambibwa okuba nti zirabika n'obutonotono
mu bitundu bino kyokka nga baziwadda headquarters n'ebintu ebirala byonna. Okugaba district gwali gufuuse mugano mu ggwanga erya Uganda era nga kino kye kimu ku bisinga okutawaanya ezimu ku district. Infrastructure challenges, enguudo, accessinga obutale kizibu nnyo, okufuna kye bayita improve food availability mu districts zino kintu kya bulabe nnyo era tekirabwa nako olw'ensonga ti enguudo mbi. Omuntu okutambula okuva ku luguudo olumu oba tugeze ova Budaka ogenda Butebo, ekyamazima kigambibwa ti enguudo zonna ennamba esinga zifaanana bwe zityo kubanga olwolaba luguudo ate main road bwe lutyo bwe lufaanana. Era nkugambye bebimu ku bigambo byogenda okusuubira His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byagenda okuba ng'ayogerako oba ezimu ku nsonga jukira mu manifesto y'ekibiina kya NUP. Nakugambye gwe wenna ayagala manifesto y'ekibiina kya NUP nsobola okugikuwa. Atasobodde kufuna PDF oba gwe atasobola kudownloadinga PDF manifesto jangu mu inbox oba jangu mu comment section ongambye nti njagala manifesto PDF version nja kubeera nga njikuwa obeere nga ate gwampuliriza ogitegeerera ddala bulungi nnyo ensonga tubeere nga ate tuzitambuza. Njagala kubanga nkuwa abamu ku bantu ku batuuze mu bitundu bino ebigambo bye boogera obubaka bwe basibirira Robert Kyagulanyi Ssentamu nga tannabatuukako n'ensonga nga bwe baagala zibeere nga zitambula nga tannaba kubanga atuuka kubanga bw'anaatuuka tujja kuba tetusobola kuweereza bintu bino. Tulina okuleka message eya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ebeere ng'etuuka ku bonna Uganda. Budaka district eno yemu ku district esangibwa mu Eastern Uganda era nga bagiteeka mu district headquarters zaayo ziri mu katawuni akamanyiddwa nga Budaka. Eriranye Palisa nga bwe nkugambye Mbale district Butalejja ne Kibuku. Eno kilometers 3 okuva mu district y'Embale. District ey'e Budaka gye tuliko eyina counties 2, Budaka county ne Iki county. Kakati wuliriza wana ate njagala olabe omukutu gwa Red Zone TV ensonga zikyagenda maaso n'okubanga zitambula. Sebambulire Patrick nkyagenda maaso n'okubeera nga nzikutuusaako. Abamu ku bakungu abava wano mu district y'e Budaka waliwo bayita Mboyizi Arthur Waako, ono mbaka mu parliament akiikirira Budaka county. Pamela Kamugo Nasiyo, ono mubaka omukyala akiikirira district y'e Budaka ng'omubaka omukyala. Ne Kaawo amanyiddwa nga Wanga Eric. Waliwo n'abalala bamidwa nga Martin Orochi deputy RDC. Oyo nno yayogedde ebimu ku bigambo bye wawulidde newankubadde nga baabalabudde era tebijja kutuukirira. Butebo district ababaka bali babiri, Amede Agnes woman MP owa Butebo district, Mudokoyi Fred Oduchu member of parliament owa Butebo constituency, ne RDC bamuyita Ndisaba Fatuma. Kakati wuliriza abakungu bano bali mu kibiina kya NRM naye baganya okutuusa services ku bantu olyawo nezimu ku nsonga bye bimu ku bigambo abantu abawangalira mu kitundu kino bye bagenda maaso n'okubanga babanja bambi okulaba butya Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'ayinza obbikwatako era nga kyabatwalidde kwe kubalaga ne manifesto ye nga bwegenda okubanga etambula. Nkugambye Butebo eyina abantu 17,143 Budaka eyina abantu 28,115,307. Kakati ate wetuddako mu mwaka gwa 2010 waliwo statistics ezafuluma 2010 nga wayise emyaka 10. Butebo yalina abantu 11,000, Budaka nga yalina abantu 20,000. Kakati wetwogerera okusinziira ku kitongole kya Uganda Bureau of Statistics, Butebo eyina abantu 17,000, Budaka eyina abantu 28,000. Kitegeeza ono asinga oli abantu 10,000. Kakati olunaku olwaleero bye bitundu ebyo His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu gyagenda. Njagala owulirize bulungi nnyo ebimu ku bigambo ebyabatuuze bye bali mugenda maaso n'okubanga badimandinga. Bino ogenda kubisanga ku mikutu egy'enjawulo egimu ku egyo olwedde abali ku ground abali mugenda maaso n'okubeera nga bakutuusaako nga bannansi abawangalira sayidi eno bwe balindiridde omukulembeze waabwe His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ate agenda abeeko message ey'essuubi gyagenda maaso n'okubanga abawa. Sooka owuliza abantu bye boogera. Banange nabagambe tuli budeke bana muzeyi gye baliko oli bulungi muzeyi jangu oddeko wano muzeyi wano bulungi wano nakugambye oli ku mukulu gwa Sama Uganda Media 2 muzeyi woyogerako eri eggwanga. Olize president Robert Kyagulanyi president w'ekumi addako tubagambe tugenda bakolera amasomero nga abasomesa mwe bali bamala amazzi temugenda kuddamu kunywa amazzi gano mabi. Tulina rivers temanyi zisinga kubeera eno bagana bange naye otambula mu district ez'enjawulo nga amazzi banywa mabi
balina mazzi ga luzzi tebalina gattaapu laba essomero bwe lifaanana baganda bange omutendera gwe liriko mbagambe kyetugenda okukola kiri bwesitimu samari yaffe mbasomesaamuko katono kyetugenda okukola tolonda bulonzi kalulu nti olonda Robert Kyagulanyi Ssentamu tetugenda bbawa muceere tetugenda bbawa sukaali era n'abakulembeze baffe tubagamba tetugenda obbakolera kyekino twagala ng'ekidomola ky'amazzi kyogula ennusu 2 oba 3 oba 5 ng'okigula nnusu 5 nga President Kyagulanyi ali mu ntebe twagala nga bw'ogenda mu malwaliro disitulikiti nnyingi ezitalina amalwaliro ga Health Center 4 simanyi oba ezammwe ziyina kati n'eyammwe emu kwezi ezitalina twagala nga abakyala bwe bagenda mu malwaliro abasawo gye bali abamala teri kuddamu basomesa kwekalakasa teri kuddamu basawo kwekalakasa awo nno wenkusabira olondere President Robert Kyagulanyi Ssentamu ow'ekkumi addako banaye nsaba akalulu ke tugenda mu ffenna tukamanyi ka protective vote kanoonye kalonde kakuume we bakabakola ki banange ffenna tubeereko kakalulu kiri bwe kiti kanoonye kalonde kakuume bwe bakabakola ki bwe bakabakola ki kansubire banaye ffenna tulirede tukademu kanoonye kakuume kiri bwe kiti kanoonye kalonde kakuume we bakabakola ki tukiddemu ffenna tukitegedde kanoonye kalonde kakuume we bakabakola ki tukitegedde baganda baffe banange mwenna abatulaba mbagambe tuli kyakayi mwebale nnyo mwewale kwagala President waffe Robert people power our power banange mwewale kwagala President waffe Kyagulanyi Ssentamu bano bona bemulaba bagala President waffe Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine nga nkugambye nza kuweereza yenze Mr. Kawato ababodaboda bonna basobodde okuba nga bajja kugambye abeetegeka bonna bali mu kuba nga beeteeka nga balinda President waffe oli ku mukutu gwa Sama Uganda Media 2 ate nga kweza ye Mr. Kawato saako Sama Uganda Media 1 naye kwali ku kamera okulaba nga ajja ne President mbagambye Sama Uganda Media 1 kwali ku kamera ali ne Mr. President era essaawa yonna bagenda kuba nga batwegattako njagala kuba nga nkuzaako ku bano abatuddeko wano ku kkubo omuganda wange gwa andaba bonna balindire President sigamba nti tebalina byakukola bano abantu balina ebyokukola naye olw'omutima omulungi olw'okwagala President waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu basazeewo bajje bamulindire oba atuuka ssaawa mmeka oba atuuka tulaba nono yeebase n'okwebaka naye nga naye alinda President ono yeebaseemu oba awumuddemu naye nga naye alinda muzeeyi gye baleko sebo oli live ku Sama Uganda Media 2 webale kwagala Mr. President olindire President waffe akalulu ke tugendamu okamanyi muzeeyi wangi muzeeyi Mr. President wajja nsaba omunnyonnyola ensonga zo naati kiri bwekisi muzeeyi akalulu ke tugendamu ka protective vote ogenda bufuna muzeeyi naye ng'omaze kuteeka President mu ntebe oli live ku mukoto gwa Sama Uganda Media 2 webale kwagala ono ye yayambadde ne President yasazeewo kubanga amwesala mu bulago yasazeewo kubanga amwesala mu bulago baganda bange abaana bagala Mr. President bale mwe kwagala Mr. President oli live ku mukoto gwa Sama Uganda Media 2 oli live ku mukoto gwa Sama Uganda Media 2 webale kwagala Mr. President baganda bange mwenna abatulaba ku mukoto gwa Sama Uganda Media 2 ate nga nkugambye Sama Uganda Media 1 naye kwali ku kamera era nga bano bonna bolaba balindiridde Mr. President okulaba nga kubanga twagala enkyukakyuka ebeere mu Uganda musajja akoze kijja kubeera wano kimala sebo ujja baleko sebo olindire Mr. President njagala President ajje era kuvadda ejjona innero lero njagala Museveni President ajje wano Bobi Wine kubanga twagala enkyukakyuka ebeere mu Uganda enkyukakyuka essaawa yo nejja kubanga musajja tumukoye afuze emyaka 4 talina kyakoze erengera enguudo bwe zifaanana mwenna namwe mulina okubeerako obulungi bagana baffe naye ogenda kikoloota okulaba ng'obeerako obulungi kiri bwe kiti gwe ogenda okyusa obukulembeze muzeeyi wange otya bw'omala okulonda akaluluko tulina kye tuyita protective vote ndowooza mukimanyi protective vote kanoonye kalonde kakuume we bakabakola ki banaye tovaawo muzeeyi nga tebana bakulangirira
kubanga bajja kulangira gwotalonze obwekyo obosa akaluluko mugana mu nedda kiri bwe kiti bwe balangira gwe tutalonze twegattire wamu tubanje akalulu kaffe okitegedde muzeeyi wange mwebale nnyo banaye kwagala Mr. President nagambye oli ne Mr. Kawato ku kamera saako Sama Uganda Media 2 ku mukutu kwoli kugambye abantu njagala mbeko kulaga kiri mukubo abantu beyongera kwesomba esaawa yona nabali bemulaba bali kubanga bajja ku kisaawe bali mukulaba nga besomba abawumulamu mu buti bwe bawumula abalinda president nga bamulinda bano bonna bemulaba sigamba nti balina byakola baganda bange balina ebyokola naye balinira president wabo olwokuba nti omutima omulungi gwe balina ate nga bannankyukakyuka bano bonna bemulaba bana njogera okubajjukiza omulanga gwa Ambulera tegwakomye Kampala yonna abantu basobodde okubanga bawulira omulanga gwa president eggwanga lyonna wanagambye webale kuweereza abantu baffe webale kubanga nawe otulaba bulungi nabagambye abasobola okumpa ku buyambi abasobola okungulira kaddata essimu weeryawo eri 0705 z'obufumbo olina omwami naye ng'akutawanya olina omukyala ng'akutawanya bajja ne bakwagalako ne bagenda gwe alina ebizibu mu byenfuna nga sente zikuyita mu ngalo wooteeka sente zifa bufi b'owola tebazza gwe aloota ng'ogwa mu nnyanja gwe alumizibwa omutwe nga guganja okuwona naawe aloota ng'ebintu bikozesa ensonga z'obufumbo nina ekifo ku mugga awali amayinja wennyambululirako ebisiraani ekigwa ekifiiriza omudibo obutaganja obutaweebwa nzijanjaba abantu ab'enzikiriza zonna nsiŋŋaanibwa njeru ku lw'ejjinja gwanjagala kuba ku nnamba yange eyo naawe ali ewala ennyo yita ku WhatsApp